Gwe nkuba kyeyo naawe ali eyo teweeyibaala, bw'oteegendereze naawe bino bajja bikola. Bw'onooba teweegendereza, by'ogenda okuwulira mu katambi kano naawe bajja kuba nga babikola. Lwa nsonga, abantu baneno baakizuula nti engeri yokka ey'okusurvivinga mu ggwanga lya Uganda oyina okuba nga oyinayo enkuba kyeyo gw'oweesigamyeko, ky'ova olaba ebintu nga bwebiti bikyagenda mu maaso. Lwa bulagajjavu bwaffe, lwa kwesiga nnyo bantu, lwa kuva ku mulamwa omutuufu ogwatutwala. Yenze Shila Adita subscribinga ku YouTube channel yange eno, ky'oba oyina okumanya nti w'onooba osubscribinze buli video gye nteekayo egenda kubanga ekutuuka kukubanga already oli member. Jangu wegatte kakiiko kaffe, komiti eno, we tusobola okwewabula, okwewa amagezi, okwerwanirira. Teekako n'ebintu ebirala, jangu obeere nga otwegattako. Kwata ku notification bell eri awo waggulu, buli video yonna yonna gye nteekayo egenda kuba nga ekutuukako. Comment section injireka inzigule lwa nsonga, njagala okomentinga otuweyo best comment, bwe tugenda okusinziirira okumanya obutambi bwe tukola bwa makulu kyenkana ki, oba si bwa makulu kyenkana ki. Ate na ne comments zammwe tuyigamu nnyo, ate na ne tweyongera okusoma ebyo bye tubadde tetumanyi. So jangu obeere nga otwegattako, subscribing okwate ne ku notification bell. Kamba twaliko mu katambi ka nkuba kyeyo munnaffe yakoze loosi, loose eno ey'ekyeyo yakoze loosi y'ekyeyo, wabula saagala nawe ogwe mu mannyo gampisi. Katugendeko mu katambi ate era tukomewo. Nkuba kyeyo Farida Layo alumiriza muganzi we Rashid Mayombwe nti bwe yamuganza teyasooka kukimanya nti mufere ng'akitegedde amaze kudda Uganda, oluvannyuma lw'okumuweereza ng'ensimbi beekulaakulanye n'azizza mu bibye. Alayo ategeezezza nti yalabagana ne Mayombwe ng'ebula ennaku mbalaali nnyennyonyi, era nti bwe yatuuka eyo omutima gwamuliwamu ng'amanyi olumaliriza kontrakiti akomawo Uganda akakalabye obufumbo bakole bizinensi beekulaakulanye. Agamba Mayombwe yamukubiranga essimu n'amulimba ebintu ebitali bimu, era nti abadde ng'amuweereza ensimbi, wabula ekyasinze okumuluma ze ssente za poloti obukadde obunaze yamuweereza. Mayombwe n'agigula n'agissa mu mannya ge. Ate ekyasinga era okundagula ennyo, tugenda ku poloti anaagawo, ndeetera ekirowoozo okusimbayo kale ntuuse emyaka ebiri nzire kwa bulodi, ate agenda abagamba Alaya agamba nti bwe yali ku kyeyo abasajja bangi baamwegwanyizanga, oluvannyuma n'alondako Mayombwe ng'amulaba ng'omuntu mulamu naye akizudde luvannyuma, era essanyu lyakomalo yamunona ku kisaawe. Ekyokubiri nga tuba tutudde ne tubeera nga layika oba nga twebadde obudde conversation ze tugera kugamba ngula byaddamu abantu abali developmento. Mayombwe bwe yalabanga bye yasuubira okufuna nga Alaya akomyewo si webiri, yagezaako okusomba ebintu okuva mu nziko gwe baapangisa, kyokka Alaya olwamutebuka n'abijjamu n'abitwala ewa kojja we. Yali ayina kigendera kyakwagala kundi yakubyange adduke. Kasali yaagaana nze nkuma weene waka ate ndiko kyuse ndi atakyadda waka wakola biri omukubira essimu Agamba bwe yatandika okubanja Mayombwe ssente yamukakanako n'amukuba n'amumanyuula enviiri, era omukazi n'aloopa omusango ku poliisi enazigo mu Kayunga nga bano ensonga bazikwasiza Collins Kafeero avunaanyizibwa ku nsonga z'abafuna amaka atuuza abaagalana bano. Alaya akatemye Mayombwe nti tayinza kumuddira, wabula ayagala amusasule ensimbi emitwalo 94. Nze kyenjagala ndiyirire nze kuti mbadde nti mbadde kusitendera wadde mutwala tuli ensimbi. Mayombwe ayungusa amaziga n'asaba Alaya amuddiremu babeere bombi kubanga talina wa kutandikira nga mu kiseera kino bamusuza busuza. Alaya agamba nti ekya ssente asobola okuteesa, wabula okuddingana ne Mayombwe kikafuuwe, era nti we yagendedde okumugalabanja nga waliwo omusajja omulala eyeeteeseteese okumubiita. Kafeero asabye abaagalana bano bakanye batambuze amaka, n'asaba omukazi okusonyiwa bba kuba yamwagala embeera y'akimanyi. Gwe galina emmere gw'ogenderera okumuwa gwe buddewa
Nyo mufuma jono umuwa. Umuwa kwa kari umuwa budamu. Abasindi sebagende bogeremo bakomeo muofisi ye kubalaza ba muwali pota saulo wokulira ya kusakite kulire lino kurabu kede chifi. Gwenga nkuba cheyo amalobo za goga ulide bulonje agono gaba dema ulire mguanga liafe ili ya Uganda. Nkuba cheyo bwe yako miyewo ewaka na sasinka nanga omuntu bulijo guwa kwa sasente. Okubako bya mukolera oli sente yazikola mu debibyo yamuwa sente zogula poloti oli poloti najigula ngeri mu manyage namuwa sente zokubako ebintu ebirabye batandika byonanga biri manyago omusajja ekisinze okumukutula enviri intino okukoma ng'omusajja oyo munange tachayagala nakumanya wabula atenda mulabye akaza nnyo k'omwami ono intino esawa wetuse nkuba cheyono namugamba aa munange katugende ku polisi eberenga etwawula eno nno omusajja jaka mutemede na amugamba munange insonyi wasina walala wa kugenda tewali mulala agenda kundisa ndowoza mulaba abasajja baffe mu ggwanga ya Uganda tewali agenda kumulisa tafudde nayo kunoonya mulimu tafuddeyo kunoonya mulimu yesente kwabalidde abalidde ku nkuba cheyo bino byetusiba tubagamba inti nno muve mu WhatsApp groups ezezitaina makulu ne tubagamba muve mu Facebook group says ezitaina makulu. Group ezo zolabamu abasajja abo bonna babeera bize bali mu kunoonya bakazi bagenda tereza bulamu bwabwe. Facebook group ezo zonna zonna zolaba zirimu basajja abanoonya abakyala abali mu kwekolera nga ye yagezaako n'ebigaana ng'ekintu kyokka kyasigaza kwe kujja eri mmwe abakyala abali desperate era nga bakimanyi nti nno bankuba cheyo bangi nnyo bali so desperate for love banoonya abasajja ng'era bo balowooza mu ntegeera yaabwe nti tumaze okukola ssente engeri yokka ey'okwekuumirako ayina kulimbalimba ng'ayitidde mu mukwano ye mmwe abatayiga mwabaki bino ebintu tubyogedde buli lunaku era ne tubakakasa nti nno abasajja baneeno bakoze nnyo omukwano kubankuba cheyo kubaba manyi bankuba cheyo bebaina ekiddako ate era ne bannamu abalabangi mubalabi la love gye batuusizza abasajja bano gye babatuusizza nga babalimbalimba omukwano ne batuukeyo ne babatta sente ne bazibabbako so bw'onooba toyize mu Kano Akatambi nze ekyokukolya sikiina mwannyinaze omuntu ajja kumbuuza lwaki gwe oyogera kubankuba cheyo bokka tewaliiyo content mulala wono chimbuzo jja kuba oli mutuufu content omulala mwina atera nga mungi nnyo naye imbesinze nnyo kuba nkuba cheyo lwansonga nange indi nkuba cheyo bannange ebyo bibayita kwe kuyiga inze kwenfunamu ate nange nenjagala imbereko abalala bensomesa wabula nga ate tetukomye kwekyo kyokka tugenda batwalako mu ka audio akalala ak'omukyala eyakubira nkuba cheyo essimu n'amugamba aa eno todda tokyayinayo maka amakaago inze ngalimu era ne bbaawo bba wange kati nno baneeno nga ba mikwano nnyo bamaze ebbanga nga ba mikwano omu ku bo yagenda ku cheyo wabula eyasigalayo ewaka nga mukwano gwe ye ne yeddiza amakaage na bino bituukawo tukawulirize ate era tukomewo iwenyabo gyebale onansonyiwa kubanga tondidi nze natikuyidi aye ate nze nkuyidi kubanga ekiraga nga nkuyidi n'okuba nti n'enamba yonjirina nyabo waba neyala mu Uganda munonga gano n'amaka agasemba yetusobola kugiyaku kindi watula neere mwana okotireka amuleete munumba kubanga naleka enumba iireka mundeete mwana inaze munumba abe munumba paka lwoliira oli kusuubira okwiramu gano amaka ye mbuuza gyogi bwe yali akofunayo akaba ti niwe omukazi asembayo nti nini kwenda okitegeera ennyabo saawa dini otegeere nga George akaabona era yambona nze otasuubira kwiramu gano amaka nze ekirowoozo kikuvuwe mu maadaamu owuliire bino biikadaama ebifeeye nga ebizaala ebirowookeza bino ebyanalawa okunaaza amazzi ag'abagalabu kikumaaniina emazzi egabalabu gaabajja mu bwongo gaakujja mu bwongo iwembwa iwe setwaniiwe kumanya okwo gasiya toyiranga munakumanirira essimu lya George okuva n'olwaleero komoti era otalowooza nti eno eri yamaka ago nnyabo giyiyaako ebindi nga bwe wayenda okujja okutetenkanya tetenkanikiza irala ndi kwenda otetenkanikiza irala oyiyeeku ebindi wanti wakaali kikyo
era woba ngwena chewaleka wane chicho ndi kusababu sabe chogere tetu chikutifumikiza tutikutwalire gaimwe mwana kaje nacho ate ndi kuba kino mwana ko mufunira kwa gandi gababe mufunira kwa gandi gababa akolechi ti kuvanga yamvanga enda ndagana munokano ko nti mukalimu nokalamba ile okujja ko kodinga mwaka kowa aya ba mukakenda mufunira kwa gandi wobobe yembo zangati mutegera nechibatola nechibaleka sanama kanga mujja muyengetera mu mayumba aga abantu mukubanga mujabugalabo mwaba wajabugalabo enoka yenda yochi ndi kobera nyabo kuva no lwalero kino olero ogunwa okuva no lwalero toira nga mna kukuba kusimu ya George toira nga mna kukuba kusimu ya George owulire ngo yenda idembe ninze toira nga mukuba kusimu ya George ndi kwendo tegere nga George yefuna omukazi nyabo era ndi wondi mu maka mfumba madam mfumba aye ndi kwendo okole okole nga buli mwezi bwetudirya era ndakudirya edikaenda kudirya kati ya mbuwa gereza nomba mbuwa gereza sente basikile kunomba lusaga ati meche abona chabo na abona basikile kunomba lusaga ati gereza ya dindi mepi abo la magazi na chibatu anu kujoku kutetu o yeda abantu penobi kumanyo kukuli ya imeli bibali iremu chova mliyama gumba gabali iremu chova mzira na magazi kuli ya pili ya biyamu hiyo nga tutegera chinu shikumanyoko Akatambi akasembyeyo okayizeemu oyina kyoyize mu mwaka akatambi akasembyeyo emikwano gineno gye musembeza ne mutukano jingiza mu nyumba mukakasa ejo mikwano jamwe era nga mukakasa nti abantu abo ngawe mubabala intino mikwano jamwe nabo bababala intino muli mikwano jabwe ekyokuddamu okiyize era okifunye mu katambi kano gwewe nawe nangaina oyina omukwano oguli faithful munnange ekyo ndo kyebalize mukama kubanga emikwano si myagu nga gwoyina mukwano gwo nga yagamba adita waligwa wendigwa ekirikabya adita indikaba ekirisanyusa adita nange manya ndikuba insanyuse nanga bw'obaako ky'omugamba okukolera agenda kikola na mutima gumu kuba abamanyi akolera gwe naye abamanyi yeekolera yekka nti gwe bigenda okuva ewuwo bijja mutuukako bulungi nnyo naye bw'oba toyinaayo mukwano bwe gutyo gw'osobola kuliraayinga on mwesonyiwe emikwano egitabagasa emikwano egyo mufune we mukoma nagyo naddala nga muli mu nsonga z'omukwano ensonga za relationship ensonga z'obufumbo emikwano egyo bantu bazebu nnyo era kumwe kimanyi abali ku kyeyo bangi nnyo muyina mikwano gyammwe nga kati be baafuuka bamaama bamaka be baafuuka ba stepmother b'abaana bammwe be baafuuka abakyala mu maka gammwe ge mwalekayo olina omutegeeza kangende kole ba wange buli kyonna kyakola ntegeeza wabula ate oli n'ayita emabega ate era n'afuuka mujjawo nga kati nno batandise n'obbatiisatiisa temukomawo tokomawo wano toyinaawo kikyo ebyo byonna byokyadda ennyumba yafuuka yange omusajja afuuka wange nina n'olubuto era omusajja ngamba takyakwetaaga zeezo nno ensonga z'abasajja kakati w'oba oli ku kyeyo think otherwise bw'oba walekayo omusajja wakaja essaawa obeerenga otandika okulondalonda mu mbuze osobola okumulaba n'omanya nti kati ono anjagalako sente ya muvinga dda ono kubanga wekitali ekyo sente zammwe ze mukola ate ze zirabirira bajja bammwe ewaka gye mwava yenze shida adita bw'oba akatambi kano kakutuuseko kigenda kunsanyusa nnyo kaninde comment yo mu comment section gwe wenna atanaba subscribing nga nawe kikole mu bwangu nga gwe mulundi gw'okusoosa okulaba akatambi nga bwe kati tovawo nga tosubscribe nze kubanga bingi nnyo bikyajja era video nyingi nnyo tukyaziteekayo imbalala nnyo see you in my next video.